صلوا عليك اللهم يا أبا القاسم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد أما تند مجفك الله تبارك وتعالى يتند نتسمو سمنو كبانغة مسنزة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إذا نتجز من القرآن الكريم ساتون دموان آدم نما جن يوكجا كلو أنسونجي ميوكا عبادته تبارك وتعالى سبب مكرو ensonga enkulu lwaki oli wano kusinza Allah tabaraka wa taala. Hajat mukulu nyabu hajat esente zonna zolina ekitiibwa enyonyiza wakalinnya tewerabira nti omulimu omukulu lwaki oli wano kusinza Allah. Omuvubuka muto olungereza lufuuwa atambudde ensi yonna agimazeeko European countries American countries talina watatuuse byonna ebyo temulimu kikulu neki. Ensonga enkulu ennyo ibadatillahi tabaraka wa taala wajja wano kusinza Allah. Omulimu omukulu lwaki tuli wano kusinza Allah. Bisigadde byonna byonna byakwekwasaako bwekwasa era agenda okubeera omuwanguzi ku lunaku luli yalituuka nga ogwamutumye agukola yalituuka maaso ga Allah nga omulimu ogwamutumye ogwamuleesa kuno yagussa mu nkola. Bingi bitumalamu ne bitusuza omulimu ogwo. Ku lwa ffe y'olwaleero tetujja kugenda mu nsonga ezo jasa otukonyewo obukonyi okujjukiza omwoyo gwange n'ogugo ensonga enkulu eyatuleeta wano. Sitwajja kubeera basereebu wano sitwajja kukunganya sente empya n'enkaddi eyo yonna sitwiti gy'olaba ya Haji Gundi ebisibi ebikulu. Ensonga enkulu ibadatihi tabaraka wa taala kumusinza kumutegeera kugobera nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama yensonga enkulu. Mu kutuba yaffe ey'olwaleero nga ffenna bwe tukimanyi okwetoolola ensi yonna olwaleero ekibiina kya nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama kiina ibaada gye kirengera mu maaso awo etunuuliddwa ennyo ennyo. Waliwo ibaada ezijja mu maaso awo nga umma yonna oba bazungu oba baddugavu oba bawarabu olwaleero ye focus we tugitadde ffenna nga ye hijja ogenda okulamaga ku nyumba ya Allah tabaraka wa taala nga Allah bw'atugamba nti alhajju ashhuru maalumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi lhajji. Hijja erina emyezi gyayo egimanyikiddwa wa atimmu lhajja walumrata lillah hijja gikole mu bujjuvu naye umura ngu bikola ku lwa Allah tabaraka wa taala. Ibaada ezijja mu maaso awo zonna za nsawo kuba n'agenda mu Makka n'abataagenda e Makka za nsawo kubanga n'okusala ebisolo nsawo abaana abagenze mu hijja nsawo abaana tebagenze mu hijja nsawo. Allah yazikola ibaada ezo nga ziraaniganye zombiriri nga zitambulira mu waleti omwo. Tugenda funayo obutipusi butonotono kwaba banagenda okulamaga oyinza okuba tuli mubagenda kulamaga naye oyinayo mukwano gwo oyinayo w'oluganda oba naye one time ojja kugenda olamage bino bimanye wammanga. Allah tugeye mu Qur'an ti wa atimmu lhajja walumrata lillah abanakola hijja oba eribeera umura manya nti ogenda bikola mu bujjuvu ku lwa Allah tabaraka wa taala mu bimu kubisokerako okutereza niya.
eniya za fezifa mu bantu bagende mu nsi eyo okulamaga ya imma hijja ya imma umra zifira kuki abamu ayagala genda kulambula atambude tambude mu nsi endala Middle East cha utanatuukawo yalatuka ku Middle East ndabinawo wafanna wati ibado jisi abalaba nonya tayito bampita haji naye ndi wa kitundu kangene nfuke mujuvu sagala kubera jati wa kitundu yagala bampite haji atinge maka natukayo Allah yatonda atumanyi kwe kutula gula nti wa atimul hajja mukole hiji nzijuvu wal umra ne umra lila abalaba baka kasaba nawe kangene nkole ku hiji abategere nti sente ziwezi kubange kitufu okusokonsola okwata business n'osokonkola mu milioni makumi abiri nga tezigenda kudda business n'esigala ng'ekyasitandinze oba musajja naddala ku ekonomi neyo olwaleero kati abamu bwe bali abo nga kamba kakasi kubanga abantu abasinga okukwata milioni abiri n'azijja mu business waba agenda oziteeka waba agenda kuzeera naye agenda aziteeka mu ibada nga tewali kidda wadde simoni na awali wabu kakasa abantu mubimu kubisokerwako al-ikhlas na ibada ngenda jikula kuruwa Allah tabaraka wa ta'ala sika bandabe kamba kakasi kamba lageko bategeri ntisente weziri neshitiba na chonchifune nesonga yoku bili abantu bagenda okula magamu zimu kunsonga ziba isaka amasonga nkuru nnyo zita ne ibada okumanya obukulu bw'ebifo bagenda munti bya bbeyi okumanya nti ebifo bagenda okulambula bagenda okukoleramu emikolo byonna n'ebigenda okulambulwa kubanga emikolo giri Makka ate Madina wakulambula ebifo bya bbeyi birina okuweebwa ekitiibwa naye obuzibu bwe bujjira wewa tugende tulowooza nti ebbeeyi y'amaaso agenda otuka ku kiwagi nga tekitegeerekeka tekinyirira bamugamba batugamba olusenyu warafa lwa bbeeyi niraba wafaanana alowooza ebbeeyi yakulaba na maaso ebifo bya bbeeyi yakufiiringa ya kutegera mutima nti bino ebifo Allah yabigulumiza almashahiri almuqaddasa ebifo ebyo Allah tabaraka wataala yabikolanga byakitiibwa so si nti bya bbeeyi bitimagananga zaabu bitinga diamonds neda ebifo byonna mwe tukolera emikolo gya hijja tewaliyo kirabika bulungi esoka bifo bikadde byadda ate basobola okubikola nebirabika obulungi naye nnyini bya byagala bwatyo eyo kaba yolaba byute yaayo olugeyi lwa bulaaka olwo ne balugjako bwe bati ogamba nti bano baatufera dda terabikangako bulungi n'olunaku n'olwo nnyini yo bwatu bwajagala okulaga nti ewuwe si byute kyekikulu na handisamu mu maaso ga Allah tabaraka wataala si kulabika bulungi kasikini keeko kasaizi figa ebyo si byebikulu inna akramakum inda llahi atqakum ewuwe byakumutya so si byandabika nanfaanana bw'otuka ku safa olusozi akatunnumba kabeeta safa Allah katugamba mu Qur'an inna safa walmarwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima akatunnumba safa nakatunnumba marwa birimataga Allah faman hajja albayta agenda okukola hijja ku nyumba eyo aw i'tamara aba umura agendewo naye bwetuka katundu bakabita swafa weebuuza bana basajja lwaki tebafunayo ka seminti oba katalazo ne bayiwako wo newalabika bulungi walabika bubi bwato bwayagalawo era baalekawo nga bakigenderedde esente mukimanyi bazirina sinakyakumanya bumanya tukakasa kikakase nti bazirina esobola obirikola byona nebirabika bulungi abyagala bwatyo kati abantu bafe abamu agenda n'agenda mu hijja bamusuubiza olusenyu arafa lwa bbeeyi nnyo atuka mu lusenyu arafa anoonya ebbeeyi tagiraba yakufiiringa mu mutima si yakulabisa maaso era awo wetusangira obuzibu bemasuhaba wano abamu Allah bawaddeyo ku sente agwa ku yunivasite ku muwala nga imagureti n'amusiramula n'amuwerawo hijja nga tanaweza na myezi esatu mu busiramu Magureti mukazi watunga mwetika mukasuka e Makka mutambula mu ddungu mugenda kubiwaja atuuyana olugendo luwanvu mu ddungu agenda tukakukiwaji nga abuuza nti abange ezizo na kilomita zetutambudde nga tujja ku kino ekintu nimwe n'amagezi
kubanga mukazi wa tanna kumanya bei ya bintu ebyo tanna manya akubuzo musana weda gutfoche tuli mudungu tutambula kubanga ebiwaji biri wala butunywa amazi bega tuyitambu butunywa amazi bega tutuyana nga tujja kukine ekintu kino tiwa eyo ibada nkuru nnyo nga tabiraba ero ruddaga sina kino laba makanzi tibitegerekika biri awo kumbe mukazi watu aita naba kutuka kuleve yo obo sila mdo mtu alhamdulillah tuwali buzimu soko mteke utesi mu training mbade kumu bitongole bitu ala bantu muhiji alhamdulillah emia kejuwele dadada kumpi mungama kumia abidi walilaa alhamdu biyo nebi mbade mbiraba kugambisa experience naba febe njini ya bakulide mbo sila mwatuka yo sina shinda beshi wunjisa wano kaba njini hivi sufa ni maru wabi tegiri kibwe ebintu yobi kadde ate Allah biagala watu wa man yu'azim sha'ira Allah fa innaha min taqwa al-qulub okugulumiza Allah biagulumiriza okuwe chitiwa Allah biatugamba okuwe chitiwa kabaka wani akala ganti wa inokutia Allah mutima ebifebio Allah biagulumiza emitimbagano bitongole ya masimu telecommunication zeyo yitongule ya masimu wengei muteni ya teroezeyo singo tukayo na ugula laini ya simu na ujisamu simu yo burika na kubakweza kama message omulama zuwafo wechitiwa tuku juki zante bifo biolimu bia baby wechitiwa kajia kumeseji kusimu yo burika na baka sindika kusimu yo mnango omulama zuwechitiwa tuku juki za olimasha ili mukadasa bifo biolimu umatika gogo sidamu bigurumiziwa bigurumizi baka sako mnimi ezenja uro baku subiro kutegele uruzungu baku subiro kutegele uruwarabu baku subiro kutegele urufaransa katiboti mwanya kutela inie ya tegele ulimi hii baka uleza mnimi esuka murumu katigo ronda ni ya bantu bafuroku baba fanyo kubiamfuna bauli za kardinala vanga message ya zayo huza atenu jendi ya nia nito kumpeza senti ni wageza ako bandanyi ni makampa na agama simu mwensezo tuku jukiza uwe chiti weyazo kula maga muzimu ku nsonge ziteekeddwa okubanga nkulu kwe kujjukiza abagenda okulamaga nti gy'olaga bifo bya bbeeyi naye ebbeeyi yaabyo tebagiraba na maaso yakuteeka mu mutima wadde gulabye ng'ekitalabise bulungi wano mu ndaba ey'amaaso era nga tekijja kulabika bulungi kubanga liri ddungu ensi ya ddungu kyekisooka ekyokubiri ebintu bikadde bya dda ebintu byonna ebiri bikadde katina Ibrahim Allah mgantua idh bawana li Ibrahima makana albayt ala tushrik bi shay'a nalagira nabi Ibrahim alayhi salamu ichifoche nyumba makana albayt ichifoche nyumba albayt bimana alkaaba ala tushrik bi shay'a nisa agara kunga atako ili nsonge yoku satu abana agenda muhijja wabagwe wabamukwano go mujukize wabamuganda umujukize anagenda muhijja ateke duo kweke vila yenna okubanga tali muka antuka aluvale nako tuja kukata ku Allah wano atoge ene kunyumba yeri omugatile keri ya mugambi yao nabi Ibrahimu genda mchifogwe chinewe chitwaruwe nyumba yange nimbi sagara ala tushirik bi shay'a sagara kungatako abantu balina obuntu masa balina obuntu maduuka wansi mu madaala mu motoka mu waleti ku mikono mu kiwatu abata na qualifying agenda Makka gendo bagaye bakudize sente zone passport obazi gule mu motoka obazi lye ogenda sina qualifying kasi tobango inaye akantu konna oba mu nyumba gyosula bakwagana babbi bakwanika mu kamoli yao tiataku akalemeza babbi kujja wano bano nyoro joro yinga te balulaba ngabali mwanga baddayo bagambe sente zange muzimpe nsina gendaga kubanga tokkirizibwa genda mu nsi eyo kubanga Allah gendi wa idh bawana li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay ana lagi la Ibrahim ekifo kye nyumba yange wenja agala kaaba ne sikolagana na kujano kun onjogere Kampala ne wano jonjoge ati yatuoninga wa man yuridi fihi bi ilhadin bi dhulmin nudhiqhu min adhabin alim anajja nandita ku buli azamanya mu Makka wano
na wanjogerewo onjogere Kampala ne mumako jonjoge nja mukumbya kuoneza ebiruma eyo warning suratul hajj eso ayo zinazi musuratul hajj ateka teka agenda okulamaga onjoge de yo Masaka wuyo gindi wayo yo munjoge nene wanu chapatu gantu wa man yuridi fihi bi ilhadin bi dhulumin anajja mumakka wa mbuna wangu leko buli azama nyanjogerewa ngenda mukombya kuoneza ebiruma anagende Makka kwekewelewe na bwemba mchali mwaka anu kutusua kukeja kukati saza musafari kwa nito kilis bagenda yu ni hija toli ina akul kawul hatha wa astaghfirullah li walakum wa sa'il muslimina min kulli dham fa astaghfiruhu wa tubu ilih innahu huwa tawabu rahim wa huwa albarul karim الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه نتمنى أن تبقى في يورو عليرو وكتيكا تيكا أبابنا عند موسين تكوف وكلمك وكتيكا تيكا وهي الناس سبيل أنت نال مغا وكال اسمها كغنو نيجي وجا وشينو كسوكو كمانيانتي إن شاء الله موانغا زيو ونو عند موسين وكلمك bitujye kusembeye mukutuba ya feyo lwa lero kwaba banalamaga okusala enviiri wano waffe malidadi nakulabika bulungi ate okusala enviiri muhija ibada okumwa enviiri n'omwaka shaulini akapata akawalata muhija ne umura ibada ate wano nga tuli wano masanyu wano wetugambira bwoboli mubanalamaga ngebuda wikisi bbiri safari ebeerewo lekera kugenda mu saluuni omuze ku mutwe ng'okutegekera ibada kubanga eri mpeera wano waffe twetekamu embeera nze bimala ennaku ssatu nga sigenze mu saluuni seebaka neetakula omutwe gwonna nsiba na mirembe nzisikokana na nviiri nze teri agaanya alhamdulillah neeri ibada eri ibada لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون الله تبارك وتعالى يشمل قم جروت صلى الله عليه وسلم مجند مكة وكل أمرا كل حجة يمين تجونا مجند كتك كجاك انفيد مجند كوينجر مكة ميرينب نيمين تجونا سأقول كلو في lwacho kusala enviiri muhija ibada abantu abeeru abantu ababeeru bonna in general Asians, Europeans, Americans abantu nga bobeeru ba bantu ba nviiri rijalan wa nisaa oba baami oba bakyala bantu bakwagala nviiri era obusiraamu tebukinako buzibu era zirabirirwa zirina inaya khas endabirira ey'enjawulo era kikikkiriza tekirina buzibu mu busiraamu lwakuba omwami endabirira y'enviiri tetukate ku ya mukyala era twasomanga nabyo ebiwarabu eyo nga bo balina ebizigo byebanaaba muno nebyasigamu nga maze okunaaba nga tubatunuulira nze sisiyanko bizigo muno byaki bwebangenze mu saluuni bantudde nga nsanirira bo ewaabwe ebizigo ebinaaba mu nviiri ne bibula omwolekera ne mu binoonya ekiro kiramba mugenda mu famasi yenu nemugenda mu yenu nemugenda mu yeri amala biraba abantu abo bagala nnyo enviiri Allah tabaraka wa taala n'ayagala bamulage nti okumanya tujeemu lukuseeri amateeka ago n'enviiri ze twagala ennyo twezigyeko ate nga kapata enviiri bazaagala nnyo ne wane waffe bwetunulira abalimu omusaayi gwabo abaswayiri swayiri balina ennazi gye basiga muno ba n'abeera ku nviiri fe abaddugavu siri ba nviiri nnyo kiri awo mpuza bakyala baffe nebo already obutonde bwabwe bantu banviiri naye tujjukiza abalamazi nga bwegeye nti mbaddeko mu bitongole nga tutwala abantu emakka mutuuka emakka nga mutusokola ibada y'okusala enviiri nga teziriiko nabuuza nti ate nze juzi nge twali tusimbula nensala kyati wasaze zaaki kyati nadde manyi omutwe guwummuze oba gukusiba gukusiwe ku kiyama Allah olimuga nti gwansiiwa n'eŋŋaano zisala nga ntegekera ibada kubanga eri ibada ate wano masanyu ate oshalina n'obudde bungi obw'okusala onoosala mu maaso ate hijja ya buli mwaka
mubimu kwebaino kumanyaba na alamaga akasera kana akabulayo lekira ogenda musaluna nja kulabika bubi nja fanana bubi tewali buzibu kubanga raya tukanti thumma liyakudhu tafathahum waliyofu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti latiq emikolo jya hijja bajina bajimaze musaleke enviiri ezibala bisizo munaabiko mutukule kujja kukola ebyo nesikati muzimu ku ibada enkulu ezikolewa mu hijja kwe kuba nti omwana adamu ajja kusala enviiri kubaami ndi kubaami eyo ibada yabaami abakyala bajja kukatini kubanga enviiri kubakyala ate bo byute yaabwe ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وارض اللهم عن اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم خصوصا منهم ابو بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله اجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك اللهم ارزقنا التوبة قبل الموت وارزقنا الشهادة عند الموت وارزقنا الجنة وملكا كبيرا بعد الموت وأقم الصلاة